Oluguudo lweggaali yomukka wano mu Kampala luyita mu bitundu nga Nalukolongo, Ndeeba Kibuye, masekkati ga Kampala Nassalodi, Potibeero, Kireka, Bbanda, Nakawa, Nambole n'ewalala. Era nga mu kiseera kino abantu abasoba 300,000 baasenga ku luguudo luno ne bazimbako n'ennyumba, ate abalala baazimbako amakolero n'abandi okutandikawo bizinensi entonotono nga balumiriza abamu ku bakozi mu kitongole kyeggaali yomukka okubaguza ettaka kwe bawangaalidde okutuusa olwaleero. Bennyininnyini be baatuguzanga ate bennyininnyini bebeeryamu enkwe. Nga banaga mbaale, ettaka lyabumbulukuka. Sirina gendaga. Mu kiseera kino gavumenti wansi w'ekitongole kyeggaali yomukka yamaze dda okulagira abantu bano okwamuka ettaka lya leerwe, kubanga eyagala kuzimba luguudo luno bujja ng'eyagala efuna emmita 10 buli ludda esobole okuzimba luguudo luno nga lugazi bulungi nga lusobola okuyisa eggaali 3. Ekyo kyonna ekibangirizi kinene nnyo. Abakulembeze baffe be twalonda bammeeya baani basobodde okutambulako mu nsi ez'enjawulo, naye batunyumiza ne batugamba nti nno train weight osobola n'ogikwatako bw'oti, lwaki wano Uganda tekisoboka. Abantu abali ku luguudo luno baweebwa okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno, buli omwana onyijja ddanga mu kiseera kino basigaze ennaku 25 bo kye bawakanya. Enkulaakulana tetugigaana, bwe batusasula ne batulaga wa gye tugenda okudda tujja kugenda, naye nga tebayinza tugaba bwe batyo nga nkoko nga nte omulalo gyakuba omuggo n'etambula n'egenda. Kuliko amalaalo g'abajjajjange, nze awo we nzaaliddwa, nze awo we nkulidde. Mukulembeze w'eggwanga, tufunire wawe tulaga oba otucompensating batuwe ya kasente naffe tufune we tunazza abaana baffe. Batusaba gavumenti etuliyirire, let the government compensate us, etuwe sente tuveewo tuna gye tugenda. Lunaku olwaleero basembeza Afghanistan ne babajjaje babajje mu nsi nga mmeka ne babaleeta wano mu Uganda ne babawo obuddamu. Ffe nga bannansi ababalonda ne tubeesiga ne tubawa obululu batukiikirire ate bateka tugobaganye bugobaganye nga tetubalina gye batuteeka. Kino kibawaliriza n'okuba olukungaana olwetabiddwamu omubaka wa Ttaka wa West Jowero Ssenyonyi, Mmeeya w'ekira Julius Mutebi Nsubuga n'owa Ttaka wa Paul Mugambe n'abakulembeza okuva mu bitundu eby'enjawulo okusala amagezi ku ki kye bazzaako singa ennaku zino ziggwako kyokka nga bagamba balina buzibu kwa mukataka lino singa babanga bavuddewo mu bwenkanya. Tusasabe jje tuyambe bwe tubanga nkula kulana tuterinda bat tuweeyo kasente tuddeko nebbali tuleme kulemesa nkulaakulana. Abantu ntwala abantu abasukka 300,000 olwaleero Ministry of Works and Transport we bavaayo ne bagamba nti batutwala tugenda kuddawa. Era olunaku lwe bagenda okujja bagenda kututta bannanga olw'ensonga tetulina waakudda. Projekiti teryagiwakanya naye abantu bagamba nti kale bw'obanga oyagala teekawo projekiti okusookera ddala kitambudde kitya, si kuwa deadline bawadde ennaku 30 muveewo. Iyii bannaayi kakkana sala puleesa. Jowero Ssenyonyi n'abakulembeza abalala beewuunyiza lwaki gavumenti yagala okusengula abantu banate nga omukulembeze eggwanga yayimiriza okusengula abantu mu kiseera kino eky'omuggalo, bwe batyo kwe kuwera nti okufa n'obutanyagwa baakufuba okulaba nga balwanirira abantu bano. Sayini lockdown omuggalo gwaggwawo, amakanisa amaggule, emizikiti mugenda ne musaala, abaana ku ssomero bakyagendayo, ekitegeeza lockdown ekyaliwo. Kaakati njagala batambulire ku ebyo byayogera, teri kusenda bantu nga tukyali mu lockdown. Ejje tutuuze etubuulire naffe tubabuulire nti ebizibu by'abantu tebandiganye kuva wano, naye balagawo era bagenze batya? Obwo buvunaanyizibwa bwa gavumenti. Oba baliwo mu bukya oba mu butuufu, ffe tugamba nti projekiti bwe bayakuyamba abantu bano basooke bayambibwe kubanga bannayuganda. Tukitegeddeko nti ku lunaku lw'okubiri ssabbiiti ejja abakungu okuva mu kitongole kyeggaali yomukka baakusisinkana abakulembeza okuva mu bitundu eby'enjawulo ebigenda okukosebwa okusala amagezi ku ki ekirina okukolebwa okulaba nga buli ludda lufuna obwenkanya. Ronald Kitanda, BBS Telefina, Gambuze.